banange tusabire ku mukulu tamale mirundi. Omukulu ono ekirwadde kyagenda ne kimugoya wiki eri ewedde, naye n'asooka n'agaana okubeera nga agenda mu malwaliro ge Uganda mu ng'atya okubeera nga aweebwa obutwa. Jjukira nti omukulu ono alina ebigambo bingi nnyo by'abadde ng'ayogera ku mikutu egy'enjawulo n'amatiivi ag'enjawulo ne radios ez'enjawulo. Kati kwegamba abalabe b'alina bayitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Kyekyo lwaki yawalidde n'agamba nti nno tayagala kumujjanjabira mu malwaliro g'eno Uganda. Naye wabaddeyo abazira kisa ne bamukaka era basoose kumupoteza nnyo nga bw'okiwulira, okubeera nga agenda mu ddwaliro nga balaba obulamu bwe buggwaawo, nga balaba mulwadde muyi nnyo okuzaama. Tamale Mirundi alina pulogulaamu ku NBS nga bagiyita 1-on-1 with Tamale Mirundi ne Kazibwe Bashiri, ate ne ku maradio ag'enjawulo nga Dembe, BTFM n'amaradio amalala gonna gonna ayinako pulogulaamu ez'enjawulo, era nga eyo ebiseera ebisinga gy'ajja akawogo ke kabeera nga alyako. Naye tumusabire abasobola okumuwa ku ssente, musobola okumuwa ku ssente. Ali mu ddwaliro wali ekisubi, ku ky'oba olina okukola osobola okugendayo n'omukyalira ako n'omuwa ku ssente n'omulaga ku ssanyu, kubanga ebigambo byayogera Tamale Mirundi bizimba eggwanga. Bingi nnyo byabadde ayogera ku mikutu egy'enjawulo, ku mativi ag'enjawulo, naye nga nange kennyini nnyini biba binnyumira okuwulira. Jjukira nti ayogera ku current situations ezibeera mu ggwanga lino Uganda. Bw'aba wakusalawo kwogera ku Bobi Wine, oyo aba agenda kumwogerako. Waliwo engambo ezigamba nti nno Tamale Mirundi mwogezi wa gavumenti, mbu ayina omulimu mu gavumenti era nga asasulwa nnyo mu gavumenti. Kaakati omwogezi wa gavumenti bw'aba ali ku kitanda nga mulwadde muyi, bannange anajjawa akawogo? Anajjawa ssente ezigenda okubeera nga zimubeezaawo? Jjukira bw'aba nga tali ku mulimu, kitegeeza nti nno ne ssente ziyinza okubeera nga tezimusasulwa bulungi. Kaakati tumusabire nnyo abasobola okumuwa ku buyambi muwe ku buyambi wali mu ddwaliro ekisubi. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Sigadde nzero gya maloboozi wano ku Uganda News Updates. Bw'oba okyali mupya, nyiga akagambo subscribe, olikinge, okomentinge.